Munamawulire bw'otamusasula tajja gula kamera nnongoosemu ze twandiise oba investigative president wazirota investigative cameras hidden cameras agende ayabye oyo aliye sente z'eggwanga Munamawulire bw'otamusasula tajja kujjanjaba tajja kusasulira abaana be school fees naddala mu kaseera nga enseri mu katyabaga k'ebyenfuna azeewo nitugenda kifuula muze nalunye okuneminga to name and shame okubuulira abaana Uganda nti pastor wo tasasula era tusaba abaana Uganda nti abagagga n'abasumba abatasasula temuwagira bizinensi zaabwe bw'oba osabirewo omusumba nga tasasula Munamawulire tukusaba buli omusolo gwe babajjako ogwa ttayisi toguwaayo ekimu eky'ekkumi tokiwaayo kiweewo omusumba akolaki asasula omugagga bw'aba ayina bizinensi neweeba ya sukaali nga ne tasasula Bamawulire oyo sukaali muzire genda okoleki ogule ewalala tubazire tusaba n'ekitongole ekifuga ebyempuliziganya UCC nti mulekeraawo okutussa mu mbeera embi omuntu atalina ssente tomuwa layisinsi era tukusaba nti mutekewo poliisi omuntu bw'abajja okusaba layisinsi okukola Amawulire atekengawo wali wa bilioni zaffe ttaano Amawulire ensonga lwaki abasumba tebasasula nti gwafuuka muze nti oli bw'afuna essuuti ya chekiti n'engatto y'omusonso oba essuuti enjeru n'abuulira ebyamagero bibiri n'atandika okugoba emizimu ekyamagero nekiwera n'ekimu ekyekumi nekiwola ng'atandika omukutu talina kyamanyi talese ba experts alese bakireereese barunninge media house bw'oleeta bakireereese oba ba asho oba bakadde b'ekkanisa okurunninga media house branding ejja kubeera mbi tunda obulungi ne advertiser ajja kujja advertiser tebakola favor okujja ku media house yo advertiser ayina ensonga lwaki alondawo sikolaka brand twafunye bannamateeka n'abalala bakyajja abagenda okutuyambako okuwabira bantu tubasse kinnoomu gwatulugunya bannamawulire naawe atasasula kimanyikiddwa lwatu nti abantu sekinnoomu naddala abo abali connected mu byobufuzi oba mu positions of power batulugunya bannamawulire essaawa ya kakati we twogerera waliwo omuyimbi bamuyitani Ronald Mayinja yakwata simu ya Munamawulire munnaffe Yudaya Nangonzo wa Observer na buli katukyalinde simu tetugifunanga twazeemu okumuwulira ng'ayimba muze ebyaganye nesi nenge ennaku zino tugula bando za mwezi nenge ozigula bando y'omwezi ogikoosa ate n'oteekawo oluusi ez'emyezi esatu ezimalako omwezi n'oteekako ez'omwezi ne bazisalako nti ebbanga lyo liweddeko ate nga zo teziweddeeko ne bazitwala twagala abakulu batune mu nsonga ya intaneti kubanga tusobola kukola Amawulire malungi ng'emiwendo gya intaneti namateeka bagezaako okufollowinga ebintu bino tugenda kubalumba yonna gye muli tubatwale mu makome mu makooti tubavunaane.